Palo FM ekijinde takonze Kato Lubwama kubanga ewulirwa senga ali tewulirwa senga sitawaana budde bwange kujja nze sijja ku radio butawulirwa obagambi that's it now ugifeel I feel it era mwe mbanga tenga nkola program simala gakola na buli muntu yenna program era gwe mwana goli wa mukusanyo kubanga nze nkola n'abantu bagezi zitubanga ondese mu program yo nga ebibuuzo bete bijja kukwatagana na kintu kyenda bati temba nnonyayo ki eno Palo FM bagiwulira era abantu bampulira nzija kuno kubanga bamanyi nti bawulira Palo FM ena kyennyongerako nze radio tena kyennyongerako sigigendako teba na mulamu Palo FM ena kyennyongerako kakati njagala nga tumaliriza nswaliza abantu abagamba nti tomanyi lusungu bansibulire mu luzungu just fetusibule program ekule. Ladies and gentlemen, down there in the ghetto and in the city of Kampala, I'm here telling you that you should give me a lot of support. Your support makes a lot to me. Everything must be good on your end. May God bless you. May God bless you. I love you so much, guys. Nyombi is telling you bye-bye.